Eno ya program yo ensulo eyenkya wano ku 3 ABN TV. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Sanyise nnyo okulaba gwe nawe atulaba eno ku terefayina yaffe 3 ABN mutimbagano ku programu yaffe eno enganzi ensulo yenkya. Ensulo yenkya nga bulijjo ye programu etwaniriza okutandika olunaku olungi. Nga bukyali ku makya kuno kwe kuli ekigambo kya Mukama kitukulembere kituzeemu amaanyi tufune omukisa ogw'enjawulo olwa kigambo kya Mukama nga kitukulembera. Nateera n'olwaleero nze muweerezaawo Nicholas Mugabi, omukadde mu kanisa ya Seventh Day Kampala Central Church, ate nga mpeerereza mu ttabi erya Seventh Adventist Church Mount Zion etemangalo wakiso leero ttabi ya Kampala Central. N'olwaleero ate tuzze okuyiga ekigambo kya Mukama enkyenu nga tutandika. Omukama atulungamye, Katonda atuwa amagezi n'okumanya n'okutegeera nga tutandika olunaku luno. Nti ate eky'okuyiga ekya leero kisanyusa nnyo, kiriko omutwe ogwewuunyisa. Omutwe ogwewuunyisa ogwo gugamba bwe guti, ssaawa emu Ey'ekyamagero. Ssaawa ebeeremu yokka Ey'ekyamagero. Ssaawa emu Ey'ekyamagero. Katusabe. Ayi Mukama kitaffe ayinza byonna mu linnya lya Yesu taata tukwebaza. Tuwatonda ng'abaana b'abantu. N'otuwa obudde obw'ekiro okwebaka. Atowe n'obukeesa ku makya. Akabonero akalaga obutonzi bwo. Akalaga amaanyi go. Nti okyatuwaniridde. Mukama nno mu linnya lya Yesu mu ngeri enjawulo ate nga tukoola erinnya lyo, tukoola amalayika abo, tukoola omwoyo omutukuvu ajja atulungamye mu ky'okuyiga kino. Nti essaawa emu yokka, essaawa emu Ey'ekyamagero. Twagala kuyiga kyamagero kino ekyaliwo. Essaawa emu Ey'emu etegeeza ki Mukama? Tuweereze omwoyo omutukuvu atulungamye. Omulabi wo oyo Mukama ali ku 3 ABN ensulo y'enkya programu eno Mukama muwa omukisa. Baproducer bafe bawa omukisa. Ebyuma biwa omukisa, enteekateeka yonna ogiwa omukisa, ku lw'obuyinza bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Olugana nti ekyamagero kya ssaawa etya? Essaawa emu Ey'ekyamagero. Wano nno waliwo emboozi enyuma. Abamu ebyamagero babinoonyezza emyaka, omukyala ye yakinoonyeza emyaka 12. Omuzibe ye yanoonya olumusi bulamu bwe bwonna. Ne batuuka n'okubuuza ani yayonoona. Mwana oba bazadde be. Abagenge baanoonyanga ebyamagero. Naawe gwe nange abamunoonyeza ebyamagero mu lunaku, mu ssaawa, mu myaka, mu ebisiibo. Naye ng'oluusi ebyamagero tebinajja. Naye waliwo ekyamagero, ssemagero, ekiraga omuvubuka eyafuna enkyukakyuka mu ssaawa emu yokka. Ky'ova olaba bagambi wano nti ekyamagero essaawa emu Ey'ekyamagero. Abamu mulowooza nti gwe okulokolebwa okufuna obubaka bwa Kristo weetaaga myezi, weetaaga camp meeting nnaku 7, weetaaga lukuŋŋaana lwa njiri weeks 2, weetaaga kukulira mu kkanisa ozaalibwemu oba ofiire na mu kkanisa awo olyoke ofune ekyamagero. Waliwo n'emboozi ennyuma eraga ekyamagero essaawa emu yokka Ey'ekyamagero. Kiraga omuvubuka Robin. Ono yali mujjumbize nnyo naye ng'alina mukwano gwe gwe bayita Charles. Charles ono nga ye ebya Katonda abyagala era ng'asinza mu kkanisa y'Abadventisiti. Bwe yagendanga mu kkanisa emyaka egiwera ng'abeerayo naye nga si mubatize. Lumu n'asalawo okugenda mu kkanisa awulirize ku bigambo bya Mukama abeereyo ng'abagoberezi abalala babeerayo. Naye bw'atuuka eyo tannalokoka, taneewaayo eri Katonda. Naye mu kaseera kano ku lunaku olwo n'agamba kangende mu kkanisa. Bw'agenda mu kkanisa mbufunze n'atandika okuwuliriza ebigambo ebibuulibwa mu kkanisa, ekigambo kya Katonda. Omuyigiriza ng'ayigiriza mu ssaawa y'emu n'awaayo amatu ge. Mu lukuŋŋaana olwo n'atandika okulaba
ono munne robe natandi kukulaba chari singa enchuka chuke jambula mubwe yewombese nyo atandise nokaba amaziga robe ne yewunya omugenyi wange gwendese ate kati ye amaziga gavawa ne yewunya omugenyi wange kicheche mutuseko na mutunulira walina wano obulambo bonna buzibuchi obumutuseko na ye Charles na alio kagamba ndi enembera ono lwachi yeisa bwati weatunulira bwati nalabanga waliwe ntumere tali ya bulijjo nti ngo baddo obuliriza nnyo obubaka ngo teseyo nnyo moyo ate nokaba maziga ne gajja lwachi wano wale ekinyusi. Ekinyusi kigamba nti ono yali awuliriza obubaka bwamukwatako nnyo. Omwoyo we omwoyo gwe ne gulumizibwa nnyo. N'awulira essanyu ate n'ennyiike nti nyabula na lwawo. Maziga ne gakulukuta. Naye nga gakulukutira kigambo kya Mukama. Gakulukutira obubaka bwa Mukama. Gakulukutira njiri gy'awulidde. Ng'ebibuuzo ebyebuuzibwa lwaki abadde akaba. Emboza kumekezu wange gama antumoe mtukufu. Chovola umtuogu wafe kugamba, Essaawa emu Ey'ekyamagero. Aba koli nso, ekisoka, kuminabiri, olwokusatu. Lugamba weruti. Bakoli nso, ekisoka, kuminabiri, olwokusatu. Wagamba weruti. Siwali muntu ayinza okwogera nti Yesu, ye Mukama wafe. Wabula, mumwoyo omutukufu. Kanchidem. Tewali muntu ayinza kuogera nti Yesu ye Mukama waffe. Wabula mu mwoyo omutukuvu. Omuvubuka ono akaba amaziga naye nga ga mwoyo mutukuvu. Amulinye omwoyo amulumiriza. Omwoyo ayingidde mutima gwe ne awulira nga azitowereddwa. Kano kanzijukiza Eri ne Hana. Mama Samwiri. Yakabirira Mukama nakabirira Mukama omuddu wa Mukama Eri kabona omuntu owasingayo namutunulira nagamba yii naye Hana ogudde ddalu lwacho oli mukaba lwacho osinza bwoto ogudde ddalu Hana namugamba ayi Mukama wange sina gwa ddalu naye nkowola Mukama enyike yange yonanji kuwolera Mukama Eri ne yewunya. Okwewunya okweri kwe yewunya. Ngeri kugeragira nyako. Ne mukwano gwa. Banabolo abakwa abemikwano ababiri. Ndiyo mkuba ingide kanisa. Asaba. Na ulirize njiri. Omutuma na guke nentirwa. Na hata andi kukaba amaziga. Amaziga agesanyo. Ngari mkulaba. Moyo wa Katonda. Moyo wa Katonda yekaya. Inzo tulumiriza okuyiga. Ono mvuka tachamu etagisa kuzali kwa mkanisa okulaba Katonda. Tachamu itagisa kuwela mu effort ya wiki sibili okulaba Katonda. So tachamu itagisa kuwela mu kam meeting ya naku musanvu. Na ye, Essaawa emu Ey'ekyamagero. Aba Oluganda, Kristo nga naku kwekula, tieta aga miezi kumi, tieta aga mwaka, tieta aga miaka jabula mbo kubona. Jukira Paulo, mukama mkwakula atia. Paulo nga mazoku iganya abaduba mukama eno neri. Asinkana mukama nga lugendo lugenda Damaska. Na mugamba, Paulo, lwacho njiganya. Paulo, shh. Na vera, na hafa kuka tukukweze chigambeju. Na vera ngao mfu. Ena kwezi? Lumu, biri, satu. Oloku satu, moyo wa Mukama nga mchusiza. Na vuku vera Saulo, na fuka Paulo. Apo Luganda, Mukama, echo kiga kino kiri munti ekige ekyamagero Essaawa emu Ey'ekyamagero yalimu obuyinza bw'omwoyo mutukuvu obwakyusa obulamu bw'Oluganda ono n'atandika okaba amaziga n'atandika okuwola Mukama n'atandika okwebuza ebibuuzo gw'ekyamagero kyo okisuubira nkijja kutwala bbanga ki abamu mukisabidde bbanga mwagala na kuvuvaako abamu mwakifuna mu sekendi abamu temunnaba kukifuna ekyamagero ekyo. Naye wano watu kakasa nti omwoyo wa Mukama okola kwa omwoyo wa Mukama uyo omwoyo mutukuvu Holy Spirit yayogera na buli kiro yayogera na buli mukumacha ne ku nkyeno mu program ya Fenengans ensulo yencha Mukama ayogera nawe
tulo yencha mukama yogera nawe nga akugamba ekyamagero kyokyo wekiri naye mukama mukasera ke yakituukiriza mwoyo uwo mutukuvu yalino tukolamu so sife kasita mukama kiriza kasita obuyinza bwe buberanga bwe buli n'atukwata ku bulamu bwaffe bukyusibwa emitima gyaffe gikyusibwa miraculasire mu ngeri y'ekyewunyere ekyamagero ne tufuuka ekitonde ekijja. Mvuko ono gwe tuva okuyigako yafuuka kitonde kijja. Amaziga ge yakaaba okoteka omutwe kwe yakoteka n'aka amaziga ne gatuluka ova mu munyeze mukama nga amukyusa era mwoyo omutukuvu owoyo asinga byonna nga alimu kumulungamya. Omutima gw'omuntu mu ngeri zonna gusobola okukyusibwa kasita mukama ayinza ate naawe n'okkiriza akukyuse. Ekyokuyiga kino kirimu ekyokuyiga ekirala nti Katonda ajja n'abeera mutima gyaffe wagibeeramu n'agituulamu nga naffe ne tukkiriza atutuulemu tukyusibwa era tufuna ekyamagero. Tekyetaagisa Katonda myaka 10 okukyusa obulamu bwo. Tekyetaagisa myaka 10 okukyusa abaana bo. So tekyetaagisa myezi okukyusa ebyo. Mukama tekyetaagisa nkubeerawo naawe wonna nti emyaka 3-5 okukyusa embeera ya bizinensi yo. Obufumbo bwange n'obwo tebwetaaga Katonda nti ajja kumala bbanga ki atukyusa atuwa ebyamagero. Mu kaseera ke n'obuyinza bwe mukama atuwa ebyamagero ng'ayita mwoyo omutukuvu. Mwoyo oyo omutukuvu eyalungamya ono omuvuka n'akyusibwa n'atandika okutegeera Katonda naffe mwoyo oyo omutukuvu asobola okukyusa ebyaffe ebikyagaanye. Asobola okukyusa okukkiriza kwaffe ne tutandika okumugoberera. Asobola okukyusa bizinensi zaffe ne zitandika okuyitimuka. Asobola okukyusa abaana baffe ne batandika okubeera ab'ensonga. Asobola okukyusa obulamu bwange ne butandika okubeera obw'ensonga. Amaka gange ne gatandika okubeera ekyokulabirako ekirungi. Kasita tuyinza ne tumuwa obulamu. Kristo ye oyo mwoyo we asobola okutukyusa. Era mu bumpimpi Robi eyayingira mu kanisa ng'agenzerwa mukwano gwe yabatizibwa. Tugamba tutya nti amiina. Yabatizibwa ngayingira mu kanisa naye nga okukyusibwa kwe mwoyo omutukuvu yamukolako mu ssaawa emu yokka. N'akaaba n'awulira okukyuka n'awulira obubaka abamu ku mmwe mulaba omuntu ali mu kanisa n'agamba amiina ennene n'omuntu nulako n'ogamba oyo emizimu gyagimukutte tomanyi mukama kyali mumukolamu bulamu. Abamu n'asaba ssaala n'akaaba n'okaaba tomanyi ki mukama kyali mumukolamu. Abamu nawo gananga ali mukusaba tomanyi mukama kyali mumukolamu. Oba kabona wa mukama asinga eri yewunya hananga akabirira Katonda. Oluusi mukama tuyinza no mu kanisa abaana tutamubogera ku bantu abalanga mugamba nti nayo yawogana nnyo mu kanisa. Buli kaseera amiina wewaawo Katonda yeebazibwe. Mwoyo wa mukama oba gwe tanaba kukyalira tonategeera kukyusibwa kw'olina owooluganda yayinza okubeera nga mukama amukutteko nga kyalina okukola kyokka kwe kuwoggana kwe kugamba nti ayi mukama amiina otenderezebwe. Ekyamagero kyo kye kyakutwala bbanga ki? Eky'omwami ono Robi kyatwala essaawa emu yokka. Essaawa emu eyakyamagero. Nga tuluse engula tunaatera okomenkereza wano ensulo y'enkya y'olwolunaku lwaleero ekugambye nti essaawa emu ey'ekyamagero kitegeeza nti mukama okukola mu ffe teyeetaaga miliyoni ya myaka teyeetaaga jubireewo yeetaaga bwetaazi mutima gulirwedde. Omutima ogwo mukama enkola y'omwoyo mutukufu nejja amaanyi g'omwoyo mutukufu ne gajja ne gatukyusakyusa. N'olwekyo tulina okwewaayo. Waliwo akayimba akagamba nti waddeyo eri gwe Yesu era newaddeyo gwe gy'oli. Owooluganda enkya eno lwaki weewaayo eri Yesu Kristo? Mu ddakiika gano asatu ge tubadde nago 25 mukama akyusa obulamu bwo. Omuvubuka ono Robi ye yakyusibwa mu ssaawa emu. Essaawa emu eyakyamagero. Gwe kyamagero kyo osuubira kijja kutwala bbanga ki? Tubeerenga Robi tuweeweeyo omutima gwo. Tuwanike abayeekera baba bagenda omukwata nga ali bamuyinziza amaanyi awanika buwanisi obutamutta akabonero akalaga nti newaddeyo eri Katonda. Naffe mukama wetuba tutegedde nti ameze era yamega sitaani talina gy'agenda lwaki twetwewaayo ne tuwanika nti ayi Kristo twewaddeyo gy'oli. Jangu obeere mu bulamu bwaffe, jangu obeere mu maka gaffe, jangu obeere mu mirimu gyaffe, jangu obeere mu mikwano gyaffe, mu b'enganda, mu baana baffe, mu byonna jangu obeere wamu naffe ayi mukama Katonda.
Mwoyo wa mutukufu atukubiriza atulonga myatuchuse Essaawa mu edakika 3 edakika 25 je tunayogera ku kigambo kimukama tuchusibe mu linya la Yesu Kristo. Abooluganda ekyo kuyiga kino nga tukitumu tukikomekereza mulimu akagamba nti eno Essaawa tukirize Katonda ajje akole mu ffe emyaka egy'okuwalira emyaka egy'okubeera nti we are resisting owalira ekigambo kya Mukama okiwakanya Pawulo yakiwakanya okumala ebbanga naye ennaku ssatu zokka. Pawulo yalwanira sinazuula oba yalwanira Mukama nga atawaanya abagoberezi ba Mukama n'okubayiganya myaka emeka naye tegwali gumu gyali mingi kyemmanyi naye mu kuyogganya okwo Mukama yenkyukakyuka eyo omwoyo omutukuvu amaanyi ago gatwala lutwazi nakwezi lumu bbiri ssatu amaanyi ga Mukama gatwala Jona munakwezi Ninevi ngatuuse. Tozanyisanga maanyi ga Mukama nga gazze we gajja alira amakaago ebikyuse ebyalema ebyo abantu bwe bagamba nti abo bwe batyo bwe bazaalibwa abo bwe batyo bwe bali ekyo kikolimo kya kika ekyo kikolimo kya bonna Mukama mu linnya lya Yesu ng'ayita maanyi g'omwoyo mutukuvu abikyusa kyusa kamukama akyuse embeerazo kumwoyo wa Mukama akyuse abaana baffe kamwoyo wa Mukama akyuse bizinensi zaffe Essaawa emu Ey'ekyamagero ekukyalire enkyene ya leero Essaawa emu Ey'ekyamagero Mukama akukyalire ne mwoyo omutukuvu akukyalire olabe enkyukakyuka mu nkola y'emirimu gyo enkolaganayo n'abantu abalala Mukama musaawa eno emu yokka n'eddakika zino 25 akukyuse olabe enkolaganayo ne Katonda wo Mukama nga nakulokola teyeetaaga miliyoni ya myaka teyeetaaga ate nti Mukama kino na kino yeetaaga bwetaazi mutima gulirwedde okuwuliza okutwala n'okukkiriza ekigambo kye. Owooluganda enkya eno oyinza okwewaayo enkya eno oyinza okukkiriza Mukama akolere ekyamagero enkya eno oyinza okukkiriza nti Essaawa emu Ey'ekyamagero eyinza okukyusa amaka ago bizinensi yo n'obulamu bwonna yiwalokolwa otya Mukama atuwa omukisa Mukama atuwa ekisa kye Essaawa emu Ey'ekyamagero tujibalire kuffe ngeyo tuvwa okusoma ekyawandikibwa kyaffe kyengenda okuddamu mbakoliiso 12:3 Essaawa emu Ey'ekyamagero nga wagamba weewati siwali muntu ayinza kwogera nti Yesu ye Mukama waffe wabula mu mwoyo omutukuvu omukrisayo mutufu akolera mu mwoyo omutukuvu mwoyo omutukuvu yatulunga bakyobola Yesu yali agenda musi agamba kale sijja kubaleka nga nfunzi abataina mwasirizi njja kubalekera mwoyo omutukuvu oyo atulungamye atukubirize atujukize ataka emitima fajikene ntule nyonyonyo jikene ntule jitandika okufumitiza ku bibi byaffe twenenye mwoyo omutukuvu oyo atuze mu amanyi ekisinga byonna mwoyo omutukuvu oyo atulage kubo Mukama abere nawe era Mukama akume nkyeno ng'Essaawa emu Ey'ekyamagero gye tuyize ku muvubuka ono Robi nafebere Essaawa eyo emu Ey'ekyamagero esobola okukyusa kyusa ebintu byaffe bisoboka mu linnya lya Yesu Kristo katwebaze omutonzi gwe atonde eggulu n'ensi Mukama tukwebaza nti buli ntakiro otuwa ebyamagero abamu obibawa kyabuliwo Mukama abamu mukyala w'ekikulu kutoyamala emyaka 12 n'alaba ekyamagero kyo naye era yakiraba Pawulo yeza alina ku ssatu n'afuka Pawulo okuva mu Sawulo Mukama ogenze otulaga ebyokulabirako ebyenjawulo nti omwoyo bw'atumaamira atukyusa okusinzira ekisa kyo n'okwagala kw'ebiri twewaddeyo enkya eno Mukama mu pulogulaamu ya ffeeno ensulo y'enkya olunaku lwaleero Mukama buli atuwuliza era atulaba mu linnya lya Yesu mugonno muleka ekyo kirabo ky'ekyamagero mu bulamu bwe oba ayagala kyamagero mu bulamu mu baana be mu bizinensi mu mirimu mu kukkiriza mu bikolwa mu nkolagana n'abantu banne n'abooluganda mu linnya lya Yesu ekyamagero ekyo kimuwe ng'oyita mwoyo omutukuvu akitafanyiza byonna nanga amaka gange obulamu bwange emirimu gyange ogiwa omukisa ba producer baffe Mukama abatuwe recording program n'enteekateeka yonna ya 3ABN na Vento Ministries Mukama mu linnya lya Yesu tukolere ekyamagero beera naffe kwomulize era omulabi wa programu eno gyali eyo afune ekyamagero mu ssaawa mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amiina. Yiga okutandika olunaku ne Katonda olwo nno ebisuubizo bye birabike gy'oli.